Atebo obudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo oluvannyuma ate okusinziira ku Bobi Wine nga bwe yalabula emabega kaawo nti wagenda kuddamu okubaawo ekiwamba bantu era n'agamba abaana ab'ekibiina ekya NUP bagezeeko okwebeereramu ate mwattu kyaddaaki waliwo n'abalala abawambiddwa mu mbeera eyo. Ku PROJOURN Media tukwebaza gwena gy'osinziira okuba ng'ate ku mukutu kw'oli ne nkugamba nti video osooka nga gilikinga woba maze ogilikinga n'ogiwuliriza paka lwegwako awo n'obanga okomentinga endowooza yo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain tubagamba muli big nyo mwe bali kubanga te ku mukutu kwe muli. Yes, omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi nga ffenna tujjukira ennaku ntono nnyo emabega yavaayo n'alangirira n'agamba bannayuganda naddala abali ku opposition n'abagamba nti mwebeereremu olw'ensonga nti ate jeno yo weditibwabula Museveni n'abasajja be bazzeemu okuwamba abantu ate okuwamba kuno mwattu bakusanga mu nju ne bagisamba kwegamba bakukukunula yo yonna gy'oli abasajja ne bakasuka mu drone bubi nyaawo tomanya kiddirira era abamu twakunaana kuwako story y'omukulu amanyiddwa nga Kasaga motive Kasaga ne kuwako story endala awo y'omukulu omulala gwe bawamba yali munnamawulire owa BBS Terefayina kati n'olunaku olwaleero ate mwattu amawulire ge tufuna ge g'omukulu ono waliwo amanyiddwa nga Fred Fred naye yawambiddwa ne wabaawo omulala amanyiddwa nga sava bano bonna bawambiddwa drone era nga baloya ba NUP bagezaako okukola kyonna ekisoboka ogezaako okubanga ate bazuula abantu bano naye nga mwattu okuwambako kukyagendera ddala mu maaso abaana Bobi Wine yavaayo n'abawa cautions n'abagamba mugezeeko okubeera nga at least mwewala naddala abantu abakubira amasimu basisinkana ate mbamanyi mugezeeko bewalira ddala. Kali ye update jenkuletede ku PROJOURN Media, likinga, commentinga, matwera o subscribinge.